Wanulisti ya fulume meganti, mutani wa haji naduli ne mutabani nechitawe, ngabatu gaseko, Faza Musaala, wanapo yedi mu northern regioni, Lutamaguzi, naba latuwa lingali siti wa ntu muenda. Nakanti ya yise, bate kwa kubata. Nakanti wee. Ani agamba, listi eva weyo. Ya Museveni ya jisa kwa mukono, batute. Eyo listi, nilasa mwehugu senga toli wa maulide. Ulumbu ya badda frumi ebi intu ebyo. Siye nzikiza yobu siramu. Ebi badda biada yagate bitu useo. Nebi kura biyamaiga bitu nulirwa. Ngati yebi yakula biyebida ganti yeye kabaka. Ate kabaka, yiyali badenga katikiro. Hakati ya utubuza, uizi huu. So katikira alinge ya wamba kabaka. Hata alinga, uli ya muu ambada. Botuna sasa jawali ya Buganda kuntiko. Nonga tuziza Buganda kuntiko, nojana chapa cha ongalo. Chapa muongalo. Noga nti Buganda njiziza kuntiko, ngetaka liyo waka baka Buganda liya mubie. Yeliyo waluma makambere mera, etaka liyo wana masole, etaka liya kasujulu binga, etaka liya bika, etaka liya... Diya magombola, ilia masaza, dayoba aze, nasaba doa shi wa sebu fubwa nganza, mpebu wiru kusoro. Mubwalo ya wangiseta aga kusasulwa. Ya mpebu inza ntimbanonyi lezekon kule oditi. Tekuli konoku, kwa buba inza kusigala mengo. Bonani bebali nambi basa seme nebida. Ba minister be. Nkugambie, ba minister bu minister. Nkugambie, baba deyobo naba bi. Mayega, mpanga, isi zimpanga, male, makubu ya. Abubo na. Nekiri kiri wansi je seta kumenya kubanga ganugega kuangalaga kutiaga nene oba agaloddo agali mubali balibu okwata gano baliba jaboka chovanti sitegana nyo kubamenya na yabo okumpo buyolu kusa ebi wandiko ninabitege kada tebieta gaganti bichime jindi uwebili netimu yange bantu kuminaba tekuli ikono ogu ajasiga za masumino geba azimba tekuli ikono omu ajasiga za biwote bibazimbi. Tekuliko nomu bikampuni bibaguddewo bino bya BBS kulimba nti Buganda BBS ya Buganda ba proprietor abayo bani bwemba kumenyana to finance kongata si Buganda Buganda yawo bani bananyine BBS CBS ya Buganda eyo Buganda kugambye nti ababadde bajja mu yobe ezimbye bote bajizimbye not at all chegambide nti bwe mutunulira ono talina amu yaddaka munyenya yaddaka tidibwekate temuli nze bulijjo bwentunulira ebigenda maso osanga sigenda nnyo mu details ngandoza anti omusajja yakunganya etofali ne lizimbe ebintu ebyo ne lireta TV masengere batugambe ebintu bingi ebikoleddwawo nze mbadde manyi nti Buganda nga bulijjo bwe boogera nti bagitwala ku ntikko nti Peter Mayiga omuvubuka wakatikira omuvubuka nti dala alina wajitusiza ya tuse ku ntiko yenga ye na si Buganda nabasaba danti batekeyo omusango bino bimbambi yogiranga bauli abalina kibe mu lugunyamu ndiwa bampa bidde kinkolera bwempebo bwinzo kuba sebufu bwango nacho kinkolera boba waba wabe so bano betu sizza ku ntiko Buganda bajisiza. Teri yo kya magezi kyolabayo. Teri. Njala tudde ku mbeera ya Ssaabasajja ne Katikkiro kubanga Katikkiro y'omu ku abo watugambye nti abantu bali babiri abavunaanyizibwa ku kigambo kino. President Yoweri Museveni omwogeddeko lwaki. Then njagala kudda Katikkiro ono. Y'omu ku abo. Be babiri teri y'omulala. Katikkiro yandibadde akola ki? Mu mbeera. Na mu statements tubadde twogera mirimu gya bwa Katikkiro. Betoja na chapa muungalo. Atawo ba munyazi bunyazi. Njagala kudda wali. Katikkiro yandikiriza Ssaabasajja okujja mu public nga bwe yali. Ekyo kugambe nti kyate kigwanidde. Ebbanga lyonna Abaganda badde babuuza Ssaabasajja Kabaka nga tavaayo. Kabaka nga tayogera. N'ebikolwa by'amayiga bitunuulirwa. Ng'ate ye byakola byebiraga nti yeye Kabaka. Ate Kabaka yiyali baddenga Katikkiro. Hakati ya utubuza, uizi huu. So Katikkiro alinge ya wamba Kabaka. Hata alinga, uli ya muu ambada. Gwebokele encha mu statement yechi,
No gamba nti nze nga katikkiro mpandiise ebbaluwa ng'egenda mu Lusaka. N'otegeeza ab'ekika kya Natoolo nti tumukakasangako nga Namasole w'Obwakabaka bw'e Buganda abaddewo mu bukyamu. Nga Kabaka taliiyo. Oyo Kabaka yali no. Nga Kabaka Natoolo tatagwani tabangako era tajjazzikibwa mu Lusaka olwo. Ogwo mukolo ebintu byonna ebiyingira mu Bwakabaka katikkiro toliimu. Naye ate mu mpisa ne hayiraki y'Obwakabaka bw'e Buganda katikkiro bannambeezi naye tokkirizibwa kukola mulimu gwonna guyingira mu kigambo Bwakabaka. Soko linde katikkiro abannamba nnya Ssaabasajja Kabaka abataka ab'obusolya abalange n'abambejja katikkiro n'alyoka ajja naye nga wano alinga namba bbiri alinga namba bbiri gamba nti alinga namba emu ate namba bbiri be bataka ab'obusolya ye namba emu ebikolwa bye owandika uti ekiwandiiko ekyo so tuyinza ogamba ye wandika ekiwandiiko ekyo nga twayogera ku kitiibwa Kaggo ku ssaza lya Ddondo nga abasirikale baamaamirawo ne bawambawo emyezi tugenda mu 14 takyogerako ekyo ate yawandika ebbaluwa egenda eri so nga ate ebigwa mu administration ye amasaza gagwa mu ye oyo katikkiro oba ye Kabaka so system oba structure za Buganda zaafa mu bufunze tewali kiriwo byasigaza mu mannya n'embuweereza tebiriiwo kino tukinenyeza ni katikkiro tukinenyeza Ssaabasajja tukinenyeza central government okuva mu mwaka 2015 mwesatu Kabaka yajjizibwa mu byobufuzi yajjibwa mu byobufuzi ebiri direct nebaga nti katikkiro anaasigalangawo nga Kamala byonna era Kabaka w'ebweru owaba kopi yaba asigazza otambula emirimu gyonna egigwa mu AIDAK eyo ng'oggyeko emirimu gy'Obwakabaka kaakati bw'okitunuulira bwoto nti Ssaabasajja Kabaka yajjizibwamu oba yajjibwamu mu byobufuzi kyategeeza nti administration ekwata Obwakabaka esigadde mwani mu katikkiro kyensabira ab'ekika ky'omutima n'omutaka w'akasobyo w'ekika ky'omutima awandike ku bbaluwa egende wa Ssaabasajja Kabaka beegaana ebikolwa bya katikkiro mayiga nti bibye bwannamunigina ngera kyensaba bannalwanda nti bonna batakkiriza mu nkola eriwo eya Museveni okunyigiriza ono n'oli n'akozinga entalo mu madiini n'akozinga entalo mu mawanga n'atakosa kigambo yu nti indiversity n'atateekawo individual merit abannalwanda bonna nga tebavuddeyo twabala ekintu eki ne wankubadde abalungi gye balinga kitawe tebakiriiko omulya mamba abeera atya ebyempisa yaffe mu Baganda singa kizuuka nti byonna ebigenda mu maaso katikkiro byonna byakola Ssaabasajja yaba amutumye awo oba tolidde bigambo byo bwe yali badde amutumye ebbanga lyonna ekigambo kino yabadde akiga nti nze mwana omukulu mu maaso ga Ssaabasajja Kabaka yenna n'amukwatako embeera eriwo Baganda bwe basoobye ne bagimuteekako bwe yavuddeyo okwogera yayogedde bya Ssaabasajja Kabaka alina obulwadde omutowanyo bayita alaje ne alaje simanyi bamuyita mu Luganda nja kunoonyeza ku kigambo ekyo ndabe alaje kye ki kitawe embudde obugwagwa obukujjudde ekyo kyeovaamu n'otajja na apoloje yaki bwe yazzeemu okwogera yazzeeko na apoloje apoloje yaki oluvuma olubadde mu Baganda olumanyi obulumi obalimu yatambudde n'abeetoolola n'akimanya ebigambo byewalabyemu okunyolerwa awamu n'Obuganda yadde Obwakabaka n'abeera kulina amwenyereketa n'asinika amannyo nga bwe yabadde agatadde kungulu banansonyi kimufulumyako ebyo bye bigwanidde mu katikkiro bakatikkiro bana ne bamusomesa ne mbamuteera ne mugamba nti abo beetonda naye nga bakamenyo okusinga be baliwa katikkiro yali ku Ssekabaka Kintu gwe bayita Kisolo yetonda kuki abataka ab'obusobe bamuteeka ku nninga ennyo n'abalange n'abambejja naga nti wali bamu omuze era n'okubaako kyokola ng'oyagala kutta Kabaka waffe Kintu kubanga abadde yakaveno mu kujja n'ebika 12 ffe mwe twajjira ab'empeewo naatulo ntannavugumya n'amboge mbw ate asitusa agenda kudda mu lutabaalo lotemanyi bbanga ki ani Kisolo waali banga olinamu omupango
kisero ne yetonda kulwaba takabo busolya nabalange nambe yamuno obuganaga na ye omusango guno gwe munvunana nzikiza nti saba sajja kabaka bwalidda kintu yali gusala kita uteyadda naga nti na ye mpayo entebe eno damula bajikwaso omula ne baleta wakatikiro katulukuku najita najiddamu oli katulukuku okay. Na ye kyenjagala muchi apology okay. Ono yajja mbigambo mwali mu apology eraga okunyolerwa wamu n'abaganda temwali mu yadde neka statement akalaga ekisa n'empisa bano boyogera kuba mirembe jadda mu mirembe gino waliwo gwe wali owulidde yeetonda mbadde nzija gwopa kuse nkugambye tugende mu maaso tubamalire owokubiri ku ye yali kuseka bakaterega gwe bayita katikkiro kamegere oyo kamenyo katerega noleta kakibaka kintu oye nanyi gaza jurisdiction ya bwakabaka bwabuganda n'okutambuza olulimi mawanga amajawulo mu Afrika Malawi Zimbabwe mu enewa Ethiopia ne wala wa Zambia eyo nnaka baka yatuukayo era bw'otuuka ennimi enganda zoogerebwa n'engero zigerebwa n'olulimi lwogerebwa olwaffe lwennyini oyo yali kamenyo mu jurisdiction naddako jurisdiction okuyikataba kabaka katerega lukumu lukaga kinana yalete sazalini lya buddu eritwalibwa pokino oyo yali kabaka era mu masaza abiri oyo talondebwamu wa saza ne saza lya kochi kochi yajja lukumu lunana kyenda mu etaano naye kamegere kabaka bwamala okugenda eri okuwamba saza liri abalangira ababiri bayomba luwuka ne lukamba gira bagerega ssaabasajja kabaka n'okuyomba aleeta ti saza eryo ajja tuzalira ebizibu ani yamutumye agenda abikole nibigwa musabasajika nalaga nti mbasse ku kikomya ngaye basabe nagalabi naga nti mbateke ku kikomi wachitibwa kati kilo kamegere nabuga nti sabasajja kabaka njja kusaba nkujokeze go wasawe chitibwa makuru ku mulukaga mwenkaga mwesatu ekyamafumu nengabo noga nti chitibwa chikineti kibwanga balange nabambe jenenga batwalidde mu nono obuwangwa obulombolombo nokume mpisa na yate munkula ya feyenno no kabaka totta balangira nabambejja okugwe musayi mwetuva kubanga guwa tekawe kitibwa kigante iyo kabaka anika mulangira na mumbejja wanja ulera wankizo mu mituba jobu akabaka tetuina mugo tugante ono owe ngoma a bonna byenkana nkana muhairake namuganti olokuwa tumanya kabaka naddako ngo mulimu gwabataka baba solia nga bayise mukasojulubinga nja kukusaba nti baleke na yoluvanyuma lwekyo yamugamba ebigambo nabuga nti sabasajja kabaka n'olwa Buganda olw'obwa kabaka nsaba onsonyiwe kubanga nza kugamba bino siteekeddwa kukola ebyo kubanga obwange obuweereza bwa ntebusukka kugenda mu buweereza bwa nnono yeetonda naye ng'atajjukiza sabasajja kabaka ku kituufu mayiga wakimulabyemu sinaba gwe bw'otunira sipiiki ye yavuddeyo akajja balabukajjabazi kabaka natukane ku elementi egamba nti yeze baba ganti chichi ntadde n'emikono emega kale munkube ku bifaananyi naseka kukabaka mumbeera mwali aweta gokusineka kumanyo wawo otekera kulinnya ebweru nonga nti katikkiro ebyo tobimanyi katikkira ddaku ye nsibirwa nsibirwa kabaka mudachwa yamuli kwali era ikatikkiro yakoma emirundi emeka ebiri ne bakatikkiro magaje bali abadde emirundi ebiri kubakabaka abenjawulo kaakati nsibirwa yali kucwazaala taata wono Mutesa yali kucwa nafa ne bateekako kabaka aliko Mutesa naye nadda Mutesa owokubiri naye kyenjagala mu kyeki ku mulembe gwa Mutesa nsibirwa adedekeza ssaabasajja kabaka amutegeeza nti kabaka tewali kiriza no sechi wandiko kumukone tuwegatte mu njwe ya awamu ya East African Federation omuzungu ono tukoze na ebanga deni tolaba nti wamanyi namukuba oluyi ne yevulunga mu ddiiro abaliwo ne bayoolawo muyoole Mutesa yamubuuza owaye gwe nsibirwa tomanyanga mirimu gyo gya bwakatikkiro kujawula gya bwakabaka navaawo ne yeetonda teriira manya kiteekeddwa okukola nsibirwa yeetonda naye nga jjukira bamukuba oluyo lwa ddala ate olunovu olugwana mayega mayega nadda engulu ne yeetonda naga nti ssaabasajja kabaka ansaba kunsonyiwa nkitegedde era kabaka bwe yakitegeera naga nti
bamu tegeza konti nsibiro yabadati mazote sana abazungu. Naba ganti nzibu mufa yenyo neenza kunamurondo. Ngendo jitu ukako ngechiwandi konchi saini. Agendo kujodede keza kabaka. Ngorede chiwandi kwa yaliyachi saini zimutesa ni chimutu ukako. Kwa kutegeza aba gala galanti. Mwamunonyezi yomu kubuwa sabawo murungi. Era ya mutu itamu na tegeza bali nti mumunde tere. Mukwano gwa saba sajja kaka kwa sajja kwa tukiza rinya. Mutesa. Ye yakubira nsio na ganti msibira jangu kubatu mire umbaka. Niganti ya bampise embuga. Naganti nae bampise. Nitu itireno. Mwaga warubage eno. Batu ukeru waga uwe njini waraba. Amugane wae. Omuzungu ya kole bintu. Nadira haka switch kechi de naachiteke na atenga chochi vogireri. Nisibiru wa natunula yo. Niba mkuba sabwa masasi mukaga. Nebi galu nyaza kutoka ko. Hira yote ya vau. Omuzungu na wandika anti Buganda tutikakasizo wa ilo nti gwanga kuru. Nemu ntegira kubanga limanyo kujia obo zibu. Problem solution. Baji kutula na chikolo chiramba. Wali ya damo kudele keza East African Federation. Crawford wajia wanenu Sir Frederick Crawford. Ya get is a duty bound for the entire Ugandans to sank Buganda. Nena gani not only the entire Ugandans but the entire of East Africa. Mwena chidi duty bound. Chakalwe mwebazo waka waka Buganda. Obwaje mirukupatu wala mu East African Federation. Mutesa ya chidaba. Neche njaka demu nsibiro ya kolachi. Yetonda. Katikiro muntegera ye. Wamulabye mu kwetonda uwa. Tewali nawa. Na yenge mpuri ze bango na wadewa chimubuza. Gati kapaka wali. Mulamu. Na kuata mbilevu. Na weta akalevu. Na seka mulamu. Ya mule safa na ganabu watu. Na ganti Buganda kapaka mawuyo. Is that worth a kumayega? Yentegera wetuli olina gamba nti aa akoze nnyo ya tuli kaba tutuse Buganda tuse ku ntike yawo zikiriza nzikiriza ne bwota tuongera mulala yenna eyetonda at least abo boyogedde tusobola okulabirako naye lwaki wekiri nnyo mu bantu mu bavubuka na dala ku social media yoko tubalaba nga balinga abalowooza nti katikiro mutume wa President Yoweri Museveni okusanyawo saba sajja ne Buganda Bible ekugamba nti mbalabira nkubikolwa byabwe ebyo biri awule ebyobutuukirivu n'ebitali byabutuukirivu bikolwa maiga n'enneisa gye isaamu yereeta abantu okuba bwe batyo n'okkakasa mbikolwa n'obanga tena gwe bayogerako taddiyo deaf ear ne deaf eye n'omumwa n'obuziba teni kyoyogera kale n'atuleka mu mbeera eyo Nuri ya ganti mwaita anti mula basonga mwaita bazibe ba maso. Ahine mwaita ulumu anti mula ba munga mukolachi. Mwaita bazibe ba maso songa ate mukolachi. Mula ba. Buganda ba tufudde. Tulikusteri nji kono tuti. Betubi gamba. Balu wa ganti tebaina maso. Tebaina matu. Tebaina memwa. Ababi ba gamba. Fetubi daba. Katini batu chusa opposite. Kati ate ababi ba gamba. Bala manjite tutegera. Bobe ba tegera. Mkola cheyo. Singo sisinkana President Yoweri Museveni. Nga mwaga zaaji. Mdese chibuzo. Singo musisinkana. Chichicho inzo mugamba kunsonga za Buganda. Bazi mugamba daba atu kulembira. Vyo nabye nkugamba. Njagala Jakana Naduli. Singa abasi sinkanya Museveni. Ekintu kyoyagala chote kedua kumanya. Sinze mbelebele mbino bimugamba. Nemi waka jangi, si wanga langona yiku baba anza alabuchi. Uzaz. Mbisomye wa musome uli yawa, bino mbije kumuzei. Babanga ya yogira kasaka, bibayete za tabimanyi. Ugusimulisimu gwangi, wewa ya tuka ya guba bugubi. Atinza nantegira dinga ya limo tegira guya jena ya. Na limo tegira manjiga kabaka ya tuatani senago. Ya mutegira kumuja bulaya, na muleta mulutalo, neba muzayo. Olwayo tachala babu Uganda ilate ina makuru. So okusinzira kubyo yogera byonna singobo msisi nkanye twalicho insamuga. Nga kuitide kuchi gwecho ugambo kumusisi nkagana. Nga mbuse nga kani. Jakana nku. Jakana nku ulido yogera nyo kunsonga za Buganda. Toli mmativu. Jangu tuogere mle kubutambi. Njagalo kutegeza teri chiri mumasoli ya gamba.
teri chawa ndiki wacho nachitali bikulirwa. Tewaliwo. Nabo bonaba zenkaga mwebili nga tumazo funo wetuwaze. Tewali chiwandi kocho nache bataisemo masaga abu. Ndagano zaba zungu. Omusambu kutu wakola. Lukumula nache enda mwena. Endagano yoruenda. Luenda mwebili. Yejibaita order and cancel. Tuzizemu ndagano kumende tano. Lukumula enda musambu. Eyatano mwetano. Tebali na jibata tono demu. Era mu yatano mwetano privileges zizo nazola ba executive ya president mu mateka aino jikwatajwe saba sajja kabaka yali badda ina bitoilet byatambula nabyo enyonji yaguze na ajigule eno kubanga endagano bwesoma wakati nga tugenda mu gwatano mu munana okutuuka okwefuga olwa Buganda byafiro ku lwa na Uganda executive bova ku executive nodda ku parliament byonna ba member parliament ba mengolu chiko ne parliamenti ya Uganda privileges onnaze bayine nsasula mu mateka ne mmengo lukiko ino kufuna bintu ebyo yendagano ya 5 mweta privileges ezimu ezili ku kituita judiciary ezizo nanga boze banti mulamuzi mukuru ya wedwa kino zonna privileges mu mateka mu ndagano ya 5 mweta zino ku bakoti za chisekwe za Buganda tulina koche tabimanyi ne byo byo inzo mugamba solo gantu chusa chikwe mobili ba chusa ekisanja navo nayo ganti a bututunula mu batu bakarum Buganda ne busoga ne bakora tactic yeno takubulira lwachi Buganda ya mumma akalulu tabimanye ebyo atuziza mkuba bakabba bulijjo tukamwa twabakabbe naye kweo ugusa kuno nobutagala kulaga bantu chitofu. Na yecho nati tutinagamba nti watu kaya nati sichizivu. Ebanga lio lwelili. Nefalao ya tuka nakoma. Wanulisti ya furu memeganti. Mutani wa Haji Naduli ne mutabani ne chitawe. Ngabatu gaseko faza Musaala. Wanapo yedi mu Northern Region. Lutamaguzi. Naba latuwa lingali siti wa ntumuenda. Nekanti ya ise bate kwa kubata. Nekanti wee. Ani agamba liste vaweyo ya Museveni yajisako mukono batutte Jakana kati nengantia President Museveni yakola list eyo list era sa mwewo gusenga toli wa maulire Jakana njulire nabe lumbu yabadde afrumye ebintu ebyo si yenzikiza yo busilamu ebibadde byadagate bituuseyo ebimu si ebimu wabulo rusi balabula ebimu babijita nenga bibadde byakolebwa wabule bibagambi ne bakalambe na ganti abi kolebwe obayo gedde obatayo gedde te yalabula bishop ya kafa ak bishop ruanga lumbuye na ganti duka abakozi bwe bati ne bati bino ngo jeke ebyo gwabafugo babiyogerako ngatuvanga yo ne yate bikula bila ganti bitambula ne list bu yafuluma bweto ne nsaba cheki mu yechanja galiza okuba yechibe kuye nechitango oli bwabayi nachi ya muli yako katonda nange nsaba akimusasule niyo batena chiri yako lideko nga gwato lide bibye nsaba nti katonda akusule musera so Jakana twinzo gamba nti otambulira kubunkenke kati kubwerinde nti sawa yonna bayinzo kuta obaya gaddo konsto banedda njukira ko mwala liwa istani linya lingenze kati libadde likomiewo yafanga member wa parliament nga food accident ate mwanyuganda atali Serena Nevanda yali Nevanda yali mu eastern yasokira dago bayogerako ne bagamu 7 inch ya musse so yali biri mukusamba obiri mukaga by then eh muganda we na jo muto na wangula era ye MP yali yonga muto nyo mu parliament ku lwa muganda woli President yavamu statement igamba nti no wiraba nti ngabaga nti nzito omwana oyo mwagaza kiyo mutobwa ati natera one ekyo kulabira konti waliwo omulala gwe ayali amuwala nenyo namuyita namutuza namugamba nti nkukulira kigwe nabwa nti naye amuwala nyebanga yeta mutanga temoli ekyo yasobola okwatula ne kabaka yavuddeyo naye kwezo list tayatulanga cheche sibye nifyo tusa kulisiti nti abo bafesi betaga chitawe mkutegeze ebigambo bino
nti abata Kristo bali baganda bali bayudaya banne na yorukwero nalu otegesenga luyingira mu nju yaffe nsaba mbikolwa byo ne mikono jya munabe nganda zamwe okufaako afika bakabonera akabatwala ne oyinso okusubira omukulembeze w'eggwanga okufulumya listi bwetyo gwenga omusajja munamateeka omusajja omwana wa munansiko bobo soma ku kigambo obuyinza tebuna buki butakola yebo yali mu nsiko eryakanira buki buyinza Buyali ategeezo bote n'emikozo bano gye nteba bantu bayinza kufanga mu government eyo nga president w'eggwanga tokina mu mukono era nga tokimanyi nga agamba obote mu nfa y'abantu gye baalinga battamu abanyanya n'abasigalidde ye bwazze olwaleero era tukolinga obote abazze bafa mu nfa gye bafaamu ne batta abasiraamu bubi abamadini babasa abalala abaana abaganda batokyalinze ebikolwa ebiriwo tebiinaamu njawulo nabiyali anarure mbusdesera vile vya government ya zese. Au tuchizize ku government inkate, overi ko. Yii ya chogira. Naganti tichisovuka, nafe tugamba, omukono mweguli. Chiba chirunji kubali obanga guoyitamu, na chiba chibi kulunga guofuga. So kati, okutwaliza wamu abantu, bigambo byalumbu ye. Babi tuwalira dalanga video authentic. Tugambe. Kwa hivyo being authentic. Ama uli ebanga lio nineva kutuka kufembu sila mga kuganti soko gasenge je. Elobe kwa woga kumi na ngatuna ya tula. So Jakana wasenge ze. Ngatuna tuka kunze. Ama uli la gaba webuanga monsiko. Baga leka anga woku wanga gavu debuelu. Kwa hivyo nyoba wangu labati olutalo. Intelligence. Eba kuyaba labote bajikebera. Chwea galo kungambe, vyo bufuze bangalio nabu kesi kuketa gana kwa habido uozo. Chitufu. Yebo yali aketanga bobote, buwa kese bazata, buwa kese abasigali de, na hiba ba muketa, teshiba kuomu. Hii, teshiba kuomu. T-information buweweze, tojitwala light. Baso kanibayo gira umukumi biri mwe satu. Wechasi ngo kubulu kukida. Hei, tuwa uli delicity. Yaba seka. Listi yaba na Rwanda. Abagamba antiba kufuge miaka makumi aga. Ata. The 50 years plan. Akanto kone kachaka bili esatu okusengi dadala. Listi ya gendo fuluma. Ngabatula mchenda muwe bili. Kulisti yeyo. Na yegwe kufuwa chenda muwe bili mpaka bili esatu. Jali ya miaka emeka. Agotegali maulile. Maulile. Kakati ya tini bafulumi ya yenda. Bafude kumiaka atana. Kumiaka chikumi kwa batuose. Mabonfu na buruonji. Na yenge chikumi jojua tegezante bata Jakana Naduli. Nejitawe. Na haba sigali denchi chechomu. Na buze chibuzo chino. Haba ganda haba tege vuguwa kaka sairango opimie munti ba weddeyo. Jebali. Dwa Jakana nti ya kule mbele okuogera. Na yaba tege vubanji. Okay. Nine chibuzo change. Chena bade mkubuzi saluli inti bobo musinka nye chicho inso mugamba. Nine nsonga lwaki mbirese okusinziira ku nnyinnyolayo ebigambo era njagala kubuuza omulundi omulala nti singa oba osisinkanye Katikkiro wa Buganda aliko kati kiki kyoyinza omugamba ebbanga lyonna byenjogera abadde abiwulira ayinza okuba tabiraba ayinza okuba tabiwulira mmanyi waabijja abiwulira naye nga sinnatuuka eganti musisinkagane kuki era atereze kyessaawa zino. Olina okwemulugunya kwoyogera. Okwemulugunya okwanga. Ate alina obikolako yeye. Ebbaluwa mwenda nga yakamala okuwangula nga tewannayita na myezi ebiri. Nemugamba nti Kabaka ayogedde statement ekyasinze okuba ennungi. N'atugamba ebigambo bino n'embitwala nga bikolo. Mbawadde muyivu ekyo kimu. Muvubuka. Ebigambo ebyo. Nja kukusaba nti mu mbeera zonna Obuganda bubadde butambula. Ebitabo byonna n'ebitabo 12 mu 7 mu ebi. Nengattako ebitabo 9 ebyogera ku ggwanga Uganda. Buli kitabo 10 kimu pages 8 lukaaga. Nja kukusaba amagezi gano tugagabane olabe Buganda tuyinza jijja yeeya awamu. Ebbaluwa yasooka. Nemugamba nti akayivuza ebitabo 4. Biva ku jajja ffe nga yali mulamuzi azala Haji.Naduli. Biji! Yaddamu ebbaluwa n'enziramu n'empandiika endala siraba nkoye emu yawandiikibwa ate nga nze kennyini
kama kwa genze na situkanga nenzi tuwala yu. Ne wena saini nganga mbitabu wewali. Tia baluwe tu, se saini nga wano, bajajimu tu usako mkaboki sike. Badimba tumule mbitabu yu, bapa ganti nimba. Nabi wandi ikamu. Baluwa muenda. Okay. Wazibate zaya nukulua. Ananya nukulua kati. Uruwaidu wanavayo niwe batula kone mayega. Mugambi bichi. Biata ulida. Yeda biata manyanga. Yansin's experience. Mkutula mumengo. Mkutegi dao. Singo sinka na saba sajia. Uyuteri ya tayagala kumusi sinka gana. Yeda sinza keda nchia tene nijogeda biegambo biebi. Mkubali. Nichisa kustebufu buwanga. Bade manyinti yeda bugendo gama. Antinga muaga zaachi. Chicho inzo muga. Yele mitijina gambi butebo tuinzo kubulu wakabaka budeku ntiko. Kusoka kweta kuruza akoba hivu. Abafana ba Abu Mayanja, bachintu musoke. Abafana nye bachirunda chivedi ndo mugenze mungu wa musasire. Abafana nye babidandi sali. Kiri kiezo, zaba hivu. Ngabaso mesebwa chimu kusikira bazungu na kuta nono za abu wakabaka. Boba Republicani. Boba mfuna bulu unji. Era Abu Mayanja baloji ya singo kuandika crossing the Rubicon. Yadie bidadanga yebo ya liroya. Nge kube integra yu waka baka. Beba mayega. Beba mpanga, beba mali. Baivu, ate baloya. Mbao gamba chimuti, bafu nazi first kilasi. Na ye teka likugamba tutunuli applicability, si mpitayo. Kakati applicability, beba ya balema. First kilasi mbani zumi yako ndo za mbisenge biyabwe. Na decoration ziza wenga maze kufa. Na yibu usinkagana saba sajia kwe kumutegeza anti ababali ingabu webatio. Beta aga kugogolamu. Obu yivu sibu luwade. Era nabula ate kwa kubamu yivu. Na yaje nabiliwa enono unga ajimanyi. Obu wangu abutegera. Obu lombo lombo. Na butabu ainzo kusinuzila muhebio. Nazize nono mumpisa. Kali. Ebyen sulu tutegeza saba sajia kabaka. Okuzimbo mkwanu wakati wabalangia naba ambeja. Okuzza okuzimba omukwano mbataka ab'obusolya n'okuddira olujegera lugatte yenga obwakabaka n'abakopi bwe Buganda. Yes. Kyolekera Bannayuganda babatulaba ku Yugi updates. Bannayugi update njagala kubategeeza nti ebbanga lyonna byonna tubigobera tubyogera nga birungi abamu ne bikwanga bikaaye abalala ne bajjamu n'entegerega nti ekyangu kwe kukwata ekkubo eribajjawo. Nibategeze kigambo kimu tewali kyonna kye bagoba kiteetaaga bugumiikiriza. Njja kubasaba mbaba bagumiikiriza ebbanga lyonna newankubadde obugumiikiriza obwo bubaako we bukoma naye Omuganda yenna omutuufu baga nti yetotta kibe nga tonna kikenenya ndusu. Nabwe kiti ebbanga lye tulimu n'akaseera we tuli twasukka kutotta kibe nga tonna kikenenya ndusu. Akitegedde abasolo kitegeera mu mbeera y'emu okusaba ebiti ebibiri His Excellency the President addemu yekube mutima azimbe Uganda eyawamu etali mbusosoze mawanga madini mukwano akwese kigambo kimu individual merit unity in diversity abantu nga tuli mu buyungu lyerimu mu mawanga agenja ulo tusobola kutambulira awamu ensonga yange de wasebufu bwangu mukwemenya okwekitalo era nga sikanga badde ya dokere nkyo kuba nti njagala de kugwe okusaba nti mpisa n'ebifundikwa byajjabo nga bizze bitambula njia kusaba wachitibu wa saba sajia kabaka. Ronald Muwenda mtibia uo kubiri. Message eno. Ajituwale. Adide. Enkola yenu nono wetuwa zetamblo kwa mwaka lukumu wa bibiri. Mpaka lukumu lukaga. Lukumu lunana chienda mwena. Jemiaka lukaga chienda mwena. Buganda jiajia yefu gamba kabaka abo. Ebifundi kwa biwetisi. Kale mungkola yemu. Amani getuwa kule mune sistimu yu. Yakuba abazungu miaka nkaga muo munana. Njia kusaba ntujisikeyo tujikomyeo. Tujja sawa kuba mbufu obutambula. Katonda kunsasirira era kuwobula mu bulungi era kwongera obuwangaazi. Nga bwe yategeeza Ibrahim nga bwe yalaja naga nti ku lwa Isimayiri ku lwa Isaaka omuwadde omukisa ne mutabani wange Isimayiri. Edduwa ye mujye nkusabye okutegeeza ebigambo bino yamutegeeza nti ku lwa Isimayiri nkulidde ndi mwaza era ndi mufulo omusenyu ku lubalama lw'ennyanja. Ndi mujja mu engulu ennyingi ndi mutaasa era ndi mukukosa obulamu. Akwensaba nti kitibwa Katonda akunzi kusiza obulamu obere muwangaze ebbanga lyonna Katonda abere namu. Wow, tweyansa gatrabo mlunchi kuyugi updates. Oyo ye kansu Jakana Naduli gwetubadde naye onaku olwaleero. Bigambo bye nga bwalaba eggwanga lyatu bwe litambula naddala ku nsonga za Buganda.
nsubiro lina bijjo kubango jamu. Kankwagaze ekiseera ekirungi. Bera bulungi, weraba.